Essula ya 23. Saala n'awangaala emyaka 127. Egyo gye myaka Saala gye yawangaala. Saala n'afiira mu Kiriyasuwalaba ye Kebbulooni mu nsi ya Kanani. Ibulayimu n'ajja okukungubagira Saala n'okumukaabira amaziga. Ibulayimu n'agolokoka n'ava eri omulambo gwe n'agamba abaana ba Keesi nti, nze ndi mugenyi era mutambuze gye muli. Mumpe ekifo eky'okuziikangamu okuba obutaka mu nsi yammwe, nziike omulambo gwange obutagulabangako. N'abaana ba Keesi ne baddamu Ibulayimu nga bamugamba nti, otuwulire mukama wange, bw'oli mukungu mukulu mu ffe, ziika omulambo gwo mu ntaana yaffe gy'oneeroboza mu zonna. Tewali mu ffe agenda okukumma entaana ye obutaziika mulambo gwo. Ibulayimu n'agolokoka n'avuunamira abantu ab'omu nsi be baana ba Keesi. Ayogera nabo ng'agamba nti, bwe mwagala nze okuziika omulambo gwange obutagulabangako, mumpulire, munneegayirire Efulooni omwana wa Zokali ampe empuku ey'amakupeera gy'alina ekomerera mu lusuku lwe, ajinguze omuwendo gwayo omulamba wakati mu mmwe okuba obutaka okuba entaana. Efulooni yali atudde wakati mu baana ba Keesi. Efulooni Omukiiti n'addamu Ibulayimu, abaana ba Keesi nga bamuwulira, be bonna abayingira mu mulyango gw'ekibuga, ng'ayogera nti, nedda mukama wange, ompulire, olusuku ndukuwadde n'empuku erulimu ngikuwadde, mu maaso g'abaana b'abantu bange ngikuwadde, ziika omulambo gwo. Ibulayimu n'avuunama mu maaso g'abantu ab'omu nsi n'agamba Efulooni, abantu ab'omu nsi nga bamuwulira, ng'ayogera nti, naye bw'onooyagala nkwegayirira ompulire, n'asasula omuwendo gw'olusuku, gukkirize nkuwe, nange n'aziika omwo omulambo gwange. Efulooni n'addamu Ibulayimu ng'amugamba nti, mukama wange, ompulire, akasuku omuwendo gwako esekeri eza ffeeza 4 kintu ki eri nze naawe? Kale ziika omulambo gwo. Ibulayimu n'awulira Efulooni. Ibulayimu n'agerera Efulooni effeeza gye yali agambye abaana ba Keesi nga bamuwulira, esekeri eza ffeeza 4 nga effeeza eya bulijjo ey'omuguzi bwe yali. Awo olusuku lwa Efulooni olwali mu makupeera etunuulira Mamule, olusuku n'empuku eyalimu n'emiti gyonna egyali mu lusuku egyali mu nsalo yaalwo yonna okwetooloola, byanywezebwa eri Ibulayimu okuba obutaka bwe mu maaso g'abaana ba Keesi, mu maaso ga bonna abayingira mu mulyango gw'ekibuga kye. Oluvannyuma lw'ebyo, Ibulayimu n'aziika Saala mukazi we mu mpuku ey'omu lusuku olwa Makupeera etunuulira Mamule ye Kebbulooni mu nsi y'e Kanani. N'olusuku n'empuku erulimu ne binywezebwa abaana ba Keesi eri Ibulayimu okuba obutaka bwe okuba ekifo eky'okuziikangamu.